mwe mutegeka concert aba band concert za mwezi jula bana abalala bae bategeka concert tezijjula olowooza kibulamu ki kusaidia abo tuna bino mu mikisa aizo kubanga bakyali bato nga bagize bana bakwenkana baffe kitegedde kati sobola kwenkana Afrigo bwagazi Afriga yimbide emyaka meka aba celebrating emyaka emeka 5 sina bagituuka kati ngamba nti ze basobola okunjagala paka ngama na Afrigo ngani yakikoze natafuna kubatula mwe mukuba Serena ejjula naye twalabye Chosen Blood teyajjudde twalabye omukulu Munji naye teyajjudde Chosen Blood ate nga Munji tumumanyi muntu Chosen Blood sijja gamba nti si muyimbi nnyo era nza nyimbira bulungi ng'omuntu naye abadde abuze mu industry bw'obulanga ky'olina kyewaba watekimala ebyo bisobola okwapeninga newe kibanga ffe ne tuwumulanga ennyimba zaffe ezikyakuba bwe ziri nnyingi content mwali awo kibeerabiza olwoba ovuddeyo beerabira nti wawummula so kati tekimala mu maanyi kino kyakoze ate kimwongedde okumugjayo kati ate wanaategeeka atajja kujjuza full board okitegedde ayongere kuyimba naffe tugenda kuddamu kati tugira kuddamu bino birestaurant byebadde bitusibye nga tebitukola kibyo bitumazeeko emirembe naye kakati tugenda kuddamu restaurant yamwe imugirayo eteredde nagitaddeko ne waggulu birthday zizo ziwuuma buli kimu kyeje kiri wana service mpya new management H&M new look so buli omu akola n'atafuna abantu olina kulemezaamu bulemeza tuddeko ewa mukwano gwo Ronald Mayinja yaguzizza nsereko oluyimba olw'ensi tugitunde olwa Africa olowooza kino ekintu ekyokutunda ennyimba abayimbi kirina kyekibagattako mu industry ffe tulina musanyukirako nti oluyimba lwayongedde n'alolyako kubanga bo balina entegeeragana gye bakola ki gye bategeeragana so kati nze musanyukirako Honorable Sere kateko kuba yatuwadde kangi awo tufaafaagane olowooza okutunda oluyimba ate nga ng'ensangi zino tabali abantu abaana bali mu kulwanira copyright si essaawa buli omu abe ng'akuŋŋaanya ekikyabe nakyo simanyi ntegeeragana gye bategeeraganyemu ne Honorable Sereko naye nga kyonna kye yakoze Mayinja ekiba kimwongerako nkisanyukira